Aya bas nga tutandikidde wano emboozi ya Eddy Kenzo ye kyagenda mu maaso kubanga ekigambo kyasobola okuba ate nga ayogera ku mukulu gwe bayita Philly Bongoley Lutaaya nti obuuli awo ennyimba ze zisinga amaanyi. Kenzo ennyimba ze ye nga we yagambye ebigambo bye we yabitegeeza olunaku lwajjo. Abantu bannyo bavuddeyo kuba ate nga boogera ku nsonga ze eza Eddy Kenzo. Ndabyeko omukulu kaye Big Eye ali mu ssanyu jereere wano wanaafunira amawulire ate Big Eye agamba ayinawo ennyimba nnyingi ez'okuddamu agenda kuddamu oluyimba lwe bayita City Alosi olwa Eddy Kenzo olwa Born in Africa agenda duddamu bannange omukulu oyo gwe bayita Big Eye yagenda okuba ate nga addamu ku nsonga z'oluyimba olwo. Bangi abaloogeddeko beevuma Kenzo okuba yatandika okuyimba. Ndowooza tutandikireko ono omukulu ng'ayogera ku luyimba Kenzo okuddamu oluyimba. Wulira. Legase ya tipu swizi wakisijja oyamba omusajja yakuzinirako n'okola akayimba sikot dance optional dance simanya ya mufudu lwaki tomuyamba kweza ennyimba tipu swizi n'ogenda kuza Philly Lutaaya munnange njagala kugamba toyina favor gye wakoledde Philly Lutaaya mu oluyimba gwe weekoledde favor naye bannayuganda njagala mbabuulire lwaki wayina kudda mu luyimba lwa Philly Lutaaya Born in Africa. Reason yeri one ogenda ku international platform naye toyina luyimba lusika bazungu ng'oyimba kubanga bolingo tabazungu tebategeera bolingo ate wova ku bolingo n'oleeta Simanyi Maria Rosa tebategeera kati Born in Africa kirireetinga nnyo abazungu ekigambo Born in Africa kibanguyira. This is why buli ayagala okuddamu oluyimba ayagala kwekwata kwolwo lwaki tewaddamu mukyala Mugerwa ate nga lw'osinga okumanya. Mukyala Mugerwa wesooka okumulaba mu ndongo nti twali Masaka ku tavani kiiki olwo olutegeera kyogamba wali tulaba kwongezayo legase y'abasudde leka mukwano oli wakabi naye ati teweesuddiya nnyo. Oyo bamuyita jjajja Olaxes abadde ichuli ngayogera ku mukulu gwe bayita Edirisa Musuuza. Bangi nnyo boogedde ku Musuuza ku luyimba olwo olwa Born in Africa yalunoonye n'aluzza ne mukati. Omukulu gwe bayita Big Eye agamba agenda kuddamu oluyimba olwo Eddy Kenzo yakoze. Big Eye agenda kuddamu n'oluyimba lwe bayita City Alosi. Big Eye atandise bw'ati agamba Kenzo wannimbye nnyo okuyimba si bwe bayimba. Kino kyo tugenda kukyebulizabulizaamu yayogedde bubi omuntu nga Philly Bongoley Lutaaya kama mu ekiwumulo ekyemirembe tusobola ku musajja ffenna ensi yonna gwe w'ekitiibwa olw'ebyo byakola nga ye omuntu nga n'akaseera mwe yabikolera ggwanga lyali nga terina bakulaakulana kutuuka wano we liri naye n'abanga essaawa eno akyayogerwako akyawulirizibwa ennyimba ze nga zikyakubwa ayina ne season ze yeekwata nga ye Philly Bongoley Lutaaya nti buli Christmas weetuuka ennyimba ze zibeera ku top list z'ennyimba ezisinga okuzannyibwa. Okitegedde buli World AIDS Day lwetuuka oba olunaku lwa siriimu oba emikolo gya siriimu ennyimba za Philly Bongoley Lutaaya zibeera ku mwanjo. Bw'aba nga asobola okukola ekintu ekyo nga ensi tennaba kubeera mu internet season ez'amaanyi zetuliko Facebook, TikTok, Twitter biki kitegeera and we are still celebrating him gonojja n'omuvuula ng'olowooza ati okoze nnyo. Nedda kyo kinalimba gamba omanyi Katonda ono exposing abantu ze nayogera ebintu okitegeera saayogerera nze nzekka. Ye mukulu oyo gwe bayita Big Eye kutegeeza nti abantu balina obusungu lwaki yalumbye Philly Bongoley Lutaaya. Kaye agamba bw'ati ku Kenzo osobola okukola kye bayita karaoke lwakubanga ne Uganda bakivunza. Karaoke si kuzina abayimbi abamu baali bazinyi era kyovola baffe bebe kuli yasooka otugamba nga ayita Eddy Kenzo muzinyi ng'azina nnyo singa okuyimba baali bazinyi good enough ne bafuuka bayimbi nga Shiba yali muzinyi. Kati edda kye bayitanga nti oyo wa karaoke fe abazaaliddwa e Kampala twalabako Sabrinas nga Irene Namubiru ba Juliana ba Chutikaye mujjukira nga yayimba ennyimba za Luther Vandals mu Uganda naye nga bazikuba live kati ng'oli awuli akwata n'ayimba oluyimba lw'omuntu era kyamukisa mulungi bandi kati nnyingi ziyimba ennyimba z'abayimbi so lwakuba kati karaoke bakyonoona muntu kusiba muno bigoye najja n'azina n'agira neyeesiga lipstick no karaoke kyekyo kyekunnyonnyodde so okuddamu music oba oluyimba lw'omuntu it is music's part of the art kiraga n'obukugu kitegeera
ye bwagamba omukulu kaye Wisdom ku Kenzo akyamulika agamba bwati nti Kenzo okuyimba ayimba ne level gyaliko ya Big Eye. Abayimbi 98% abe Uganda banyuma kuwuliriza nyimba zaabwe naye batuuka okurezoninga batama gwe take out topic nga yakwogera oba ku cancer sirimu kubigenda maso mu Uganda nalabye Eddy Kenzo ngayogera ku Philly Bongoley Lutaaya nentegera nti mu Uganda abayimbi tusigaza batono. Eddy Kenzo yerabidde nti level gyalimu yaba Big Eye, Tip Swizzy, Fresh Daddy, Felista tanasinga nabo benjogeddeko kubanga wavaawo katatagenda kusanga bajostedde kakati atavaawo wakyaliyo level yaba Maddox tonnatuuka ku level yaba radio tonnatuuka ku radio yaba Philly naye abuusa amadaala ago n'agamba nti asinga Philly okuyimba. Kati nalowoozezza nti oba ensonga eyo gitegedde ye mukulu oyo gwe bayita kaye tabadde mulungi eri Kenzo wulira ogenda kuswala kyobona babana bo tebanakuwa collabo. Singing only does not make you an accomplished artist. Reasoning capacity has to be there. Enyambala n'entunula Eddy Kenzo kyosinza okwekolako kwe kwambala bigalumiri ebinene ne munzikiza kwegamba oba oli vampire ne weerabira ate obwongo bw'okulizoninga bw'owulira Wizkid, Davido, babana bo Beyonce. Eddy Kenzo lumu tujja kuswala nga bakutadde mu America ku stage y'abayimbi Beyonce atudde mulizoninga muri mukwogera ku bintu ebigudde mu ggwanga oba ku lutalo lwa Ukraine n'otandika okwogera excuse me you know as you see me the kana kambata ogenda ogwe mu bikopo. Eddy Kenzo okumanya waswadde era Katonda yatuyambye n'oba ng'oyogera mu Luganda batuyambe baleme bivunula mu Luzungu kubanga tebagenda kuddamu kuyita mu Grammy bwe banaategeera nti entegeerayo yeeyo. kutegeezezza nti abantu tebayina bigambo biwoomu eri Eddy Kenzo olw'okwonoona oluyimba lwe bayita Born in Africa n'ayongerako n'ebigambo ebivoola oba ebinafuya erinnya erya Philly Bongoley Lutaaya. Yategeezezza nti ennyimba zonna z'alina z'amaanyi okusinga eza Philly Bongoley Lutaaya. Omukulu Musuuza abamu kuba mutegese ebivulo by'enjawulo. Omukulu Bajja alina ebigambo byayogedde Kenzo. Philly Bongoley Lutaaya ye musajja yasooka okutaasa Uganda ekirwadde kya siriimu. Philly Bongoley Lutaaya wensooka omuwera respect tasaana kuyitibwa mu kamwa ka Kenzo era Kenzo alina okuvayo ne yeetonda nti omusajja yayamba abavubuka ne bakulanga bamanyi nti siriimu kirwadde kibi. Nera omusajja yakuba ennyimba nga zikyali ku mutindo gw'omwaka guno. Philly Bongoley Lutaaya yasinga Kenzo liriko maturity, amusinga vocability, amusinga production, amusinga talent ne performance. Genda be music wa Philly Bongoley Lutaaya genda ku YouTube obikebere. He performed well than Kenzo because omulimu gwa Kenzo gw'omuto kuzina. Kenzo alina luck ne is not an artist. Wano mu Uganda Kenzo yasinga okusala nakola show ye ku Uganda Museum waliwo gwe wali ku mulyango. Nafuna abantu 12 mu bimeka. Kenzo was the main key. Teri yambuuza Kenzo. Kenzo yajja ne yeekyanga nga balance ambuze. Gwe ndanze talese bantu balance ambuze aganye okuyimba talinye ku stage. Nfuna amagezi galuwa ngamba kankubire ka million agale. Buli muntu yafuluma ku Uganda Museum ku Boxing Day show yansala. Teri yambuuza kigambo Kenzo naye waliwo ku mulyango. Kati Kenzo kyasinga abayimbi bano balutalo. Aya manyi bayito creating a demand. Nene era byati liyo talent tefala balutalo ngeri yayimba ne muto ina abantu bakyama. Kitegedde. Omukulu oyo gwe bayita Bajjo yabategeka abayimbi akyayongerako ebigambo eri Kenzo. Njagala mwawule kibayita liyo talent terimba. Tekuli Sevens, Winnie Nuwaji, David Lutalo, King Saha, Little Boss, Jamie Kalicha, Lagadi, Kabuye Semboga, Maddox, kati n'abafu muzeyi basudde, Fred Sebata, Paulo Kafeero, Philly Bongoley Lutaaya, Eli Wamala, mubenjogedde bona Kenzo alina gwawunyirizaako. Ekyamudisiza mu Born of Africa kufuna kayimba ko yeekwata. Kati atugotukali abazungu bayimbira Zigido empale zayambala Nzigido. Kati omuzungu agenda bitegeera ki. N'ekyokubiri kyenjagala no tusinge nti buli lwagenda okuyimba ebigoma agatalumba n'agatamu Nigerian beats n'agatamu olukongo kati omuntu kyemanyi nakuulirako kidimba nga nguzungu jangu nkulage ekidongo engeri gyekivugamu. Kyofalananga ne mu Grammy Award olima lwa Grammy Award lwa Kenzo olumanyi. Buli muyimbi gwe mulabye omwaka guno nga lonche yakagwe nkyana akola press conference abagenda kugala biwundu. Bosa kati Kenzo kyakoze ko ito omuyimbi Kenzo tabanga ko muyimbi. Kenzo kyemwagala kabuulirira. Edda yangambako ekigambo nti Bajjo sentence onde tezigaggawaza. Sente za dilu zezikola ki? Era namala kufuna dilu nengaggawala. Ekyo nkimwebazaako. Kenzo baba buladiwo takwagaliza kufuna netakunyigiriza. Oyo bamuyita Bajjo ng'ayogera ku Eddy Kenzo nkutegeeza tukyali ku Big Eye ng'agambye ku nsonga ze
n'omukulu Musuuza ku luyimba lwe bayita Born in Africa akyayogera ebigambo bino. Katonda yayongedde n'abalaga omanyi Katonda ne bw'aba akola nga bw'akolera mu bantu era bw'atuusiza n'obubaka bwe mu bantu okitegeera. So kati byonna nayogera I think mu biraba it's justifying all that nti omuntu yalumbye n'omufu okitegeera naye n'amulumba nga alaba ali mu space ye okitegeera. Omukulu Big Eye agamba omusajja ono yayinoonya oluyimba kagezeeko aludde munawulira wazeemu z'abalala wazeemu olwo kyokka the same person oluyimba lwe lwozeemu omaze n'okulwonoona okitegeera ate era you coming out to put him down okitegeera ye talina musango luyimba aluyimba naluteekawo gwaluzeemu n'oluyimba bubi abantu ne bagamba oluyimba ki bubi so who's to blame gwe lwaki werigiza ku luyimba nga tolusobola okitegeera. Owulira nti yeerigiza ku luyimba nga talusobola oba oliawo. Owulira ennyimba zagenda okuddamu agenda kuddamu oluyimba lweta Born in Africa ne City Loss Big Eye yagamba olwokuba nti yaluzeemu bubi ne bansaba n'okuddamu oluyimba lwa City Loss zibabeera nga abantu bangambye nti Big Eye tukusaba otuddire mu City Loss so ngenda kumubaddira mu bannange era njagala abantu bange banneesige abantu bantaddemu obwesige nti Big Eye ffe tukulaba okusobola okukola ekisinga ku ekyo so abantu babeera nga bankwasizaawo obuvunaanyizibwa nduddemu njakulu tuli oluyimba bw'oluzannya nako oyinza n'obutalumalaayo okusinziira ku bantu okitegeera nti already kasita otandika bw'oti kikumala okumanya so sinawo nakulumalayo abangi we basonga wabeere kiki ekinyusi kati abantu abangi we bagamba nti nedda kobe tonnawulira omanyirawo nti bonna abantu abangi tebasobola kuba nti basiru oba balugaanyi ogamba kuba naye ebikolwa bye ate bikosa bangi ebyokuvoola buli gwasanze ye mukulu oyo gwe bayita Big Eye ku nsonga z'ediriisa Musuuza